kadaga nobula mukakati wano bwenzi sho lwalero aina contribution kati atenze silimu bantu befula chimaye bulungi munafuwawa aina bulwaddo bumulumu obulala na atuka agune aina bulwaddo bumulumu obulala nayo bulwaddo bumulumu obulala bulumansi yonna obulwaddo yabumanyi saki banazenga mbogera eh isi abasoka yajja kubera kuba abasiru bajja kuba tebanna bakufa abasiru be bajja kuba bajani yasa kufa mangu basobola okufa 100% era abantu abalowooza nti tujja kutuuka 2026 mbwe bobu waire akendedde abasiru bajja kuba bakyeyongera ate ayina gurupu y'abantu y'abasiru etegenda kuggwa kati nze abantu bango kubanga abaali balina okugoba buli muntu yenna abadde mu gavumenti muntu yekka yekka yasurvivinga obusungu bw'abaganda abaganda ba region ene ya Buganda yafuna obusungu ebyabye ebyabeerawo kale tulinawo nayo bwekatolulwama atumusanze waka nga bwe yatugamba nti ali mu biseerabyo byakweyagala the place looks good era ndowooza alabikira ddala ng'ali mu kweyagala so tugenda pa tunyumyamu emboozi mpolampola tusobole okumanya kati byaliko ebiriwo atwanalyzinga mu biseera ebisinga twetaaga abantu abo asobola okutuwa analysis eri professional ngate eri personal experience so bwatuba ku BBS telefina nkwaniza programu ebyokya then abatuba ku online kyogamba nti subscribing onale nkwaniriza butereevu nsanyuse nnyo kuba nti ndi wano ku TV ya Ssaabasajja Kabaka BBS Ssaabasajja Kabaka wangaala nnyo gy'oli naye kirungi nti abadde bakumanyiramanyira ennaku zino zonna tubakutteku abo bagenda bakakkana n'okumanyira oku kumanyira Kabaka waffe bagenda bakukomya fe twabagamba nti mwe mwagala kumanyira mujje mumanyire ffe omanyi waliwo abantu abataddewo kikkateni naye nga babeera mabega eyo bateekawo kikkateni bavumaavuma Kabaka waffe ne bakula kiyoyana abalala bava mu nuupu tubamanyi anti kyekyo kyeri mutani temwagala mazima balina fake account singa 15 batuukawo ne bavuma ne bavuma ne bavuma tulina okulaba nga tuzzaayo obuyinza bwa emengo that is it buyinza buno bukubeera nti bonna buggwera mu nuupu nedda ssebo buyinza bujja kuddayo emengo kubanga that is our center of power waleteri mu byabufuzi but indirectly teri mu byabufuzi but directly eri mu byabufuzi eri wansi era kyova olaba nga luli bwoba tweyagala mmengo n'okulonda tebakukola ki tolondebwa so tusalutinga nnyo bannaffe ab'emmengo emmengo naye tugiwa amagezi ezeeyo ebibiina byaffe ebyabafubuka bibbanga bwa byani ebyo byonna byonna ebizeewo bibeereyo ebibiina byaffe katikkiro ebibiina byaffe tobikopera bweru kubanga ebibiina ebyo byebikuuma Obwakabaka Obwakabaka bukuumirwa propaganda abantu bakimanyi yes abantu baagala ekintu kyabwe niye mu modern times zino gye zetulimu nti tetukyasobola kukwata amafumu genda kulwana na government gisaba bintu byaffe propaganda machinery ebakiba kinene nnyo mu bulamu bwaffe okulivinga ng'abaganda naki tutambula bulungi yes neeyagala bwendi wano omuntu ndwe neeyagala okufa in celebrating emyaka gyange gye mmaze mu arti emingi era ndi musanyufu nnyo wati mission gye ndiko kati yesinga okuba ey'amaanyi ya firimu kina kyenneebuuza lwaki firimu zaffe zetukola wano tezibeera z'amaanyi ng'emizannyo bwe giba nanti era kyekitulu waliwo kyebayita drama firimus fe tetunaba kutuuka kuzannya ziri firimu eza tekinologi omunene nnyo wa tuli baavu ekyekusooka ekyokubiri tuli baavu tulina ssente ekyokubiri sayansi akolebwa mu bintu ebyo abaana baffe balina okutwala ebbanga nga bamuyiga
Sike kinto kyo kugwiro bugwizi kwa industry ya film. Eri scientific nyonyo. Eri mu science mungi. So, okusinzira kugwe. Walo bagamba nti abalina quality balina storyline enfu. Abalina storyline nungi ate balina ifananyi ebitali birungi. Nzo banga quality nungi nenga short si angles tezili professional. Ekitufu kyo kiri bwekiti. Abantu abatayina talent mu Uganda. Abantu wesibako ne butalenti bwabwe buvundu beba singo obungi. Abantu abayina talent ya ddala bavu tebasobola kuvayo gye bali n'ekintu kyennyini nyini omutindo gwe bakiteekako sente zirina kuba nnyingi. Kyovola batusaba government nga bwe bateekawo innovation fund naffe bati tugendagenda mu ministry eyo eya science a innovation kubanga film is a science. So sabe yoko kusente kubanga project entufu ezijudde ebintu ebyamanyi movie eri serious oina kuba na milioni nga bitano obalukago kujikola equipment yeka zino zi drone zi dragon black magic dragon abazungu ze bakozesa oyinza kugisanga emu eri ku mitwalo esatu kati na jibu zako eri ku mitwalo emitwalo asatu mu etaano ejja dola. Kamera bu kamera kati ate eri special kubanga omuntu bonna bonna sigamba nti bagimanyi kati ebyo ebikyatulemesezza okutuuka ku mutindo wali naye Katonda agenda atusaasira tugenda tukwata sente tugenda tufuna sente tugenda tugula amakubo abatulaba nabagana agenda Malta ngenda Denmark ngenda Norway okulaba nti tufunayoko ku bantu abasobola otuyamba ne Netherlands abasobola otuyamba mu bino ebintu byaffe bya film sobola okubanga tutambula drama bere mu ndoza tutandika mu kweyagalako ne promises zobadde ngokola watandikira mu za movies ngenda gende bweru ngenda kugenda kamera ezebbeyi nova kwekyo ngenda kugula mata agebbeyi nagamba ona lepo kati atasuse anti kakati kiri bwekite ngere je muri bansalwa njogera bitono nakizula tiba bana Uganda betulimu bayine nsalwa ebyekishiru bafitina fitina ebi abantu ebintu byekishiru muntu bwe mulabanga alina akamotoka eranze kye banenya abantu kubeera honest na kubuulira mazima kubuugera mazima kati baagala kamera eranze balagera mu fitinirawo mulinde bulinzi filimu ze nakola ne sijaddayo kubalaga bintu byange biteeka mu kamu ntwengedde bana Uganda ngo yagala okubeera nabo balimbe oyina kubalimba balimba kuva ku makya paka zaye nebuuza Museveni ono buli mwaka buli tugenda mu bululu afuna byatulimba ebipya lwaki kumbe abannayuganda kibaagala onalabona ekirowoozo nti ekigambo mumpengende ndi amazima ge wayogera galina obuzibu bwe bwakuleeta ate galina nze actually nze abantu bangoba kubanga abaali balina okugoba buli muntu yenna abadde mu gavumenti muntu yekayeke ya survivinga obusungu bw'abaganda abaganda ba region ene ya Buganda yafuna obusungu oyebirwabye ebyabeerawo ale Museveni akitegeera nti obusungu obujja kujja kuba be babu creating abantu be babu creating ne batatta abantu baba kuba amasasi ne bakola ki oba obusamba tuka abantu ne banyigo mulundi gumuti kakati katuwerwaneko ngabo ba Palestine ne Israel kati abaganda bafukanga ba Palestine mukasera niyo labere chatuka Israel ne Palestine kibadde yo urabye nti bakubye ku Israel naye ne rwana ku niyo labagenzo okulaba oluva nyuma nga bayina kukakana ate kola ki kutesa kati nakira nacho bwe kyali si kyevuma kubanga abantu politics kulya fenna chova buli omu amalo kulayira agole mutoka Buli kipule kibekiri. Sina kuwebo. Kana abantu benyini. Goroza abantu berubaga sente zibanzi bako ozimanyo muwendo. Bakubo. Nabi ebi mubi ebiyo. Biyebiyo. Wawa nabakuwela. Ate la nchakula. Nchakula waluwa banga abala besobola kuvako. Ngababa kuchena. Bafuka baganda bangi. So nze abantu politics mulabanga diru. Twagenda mu diru myaka 5 ne tusala tetwasobola kuddayo neera diru tetoroza nti diru esigalawo
ungate ina balala bajuwa nidida. Ono ya balandu bagamu. Uwachi to andinga, uwa office wajiwayo. Uwachi mpili office to biwayo. Nga biji. Ambulensi ya balonzi. Katinaji wayo ntia. Kwa ta. Wange ya ambulensi ojiraba. Ya Ford, real ambulance. Si buno, buno motoka wa Toyota wa mwe. Uwe mujamu emito, ni muteka mwubutanda, muteka kevi gombi, we, ni inga temuri. Ne oxygen, taina wala, gatu waina, nene yange yo, is a very big. Iyo obe ya abantubelubaga. Yange jenagula, nganjiguli da abantubelubaga. Right. Eba we service. Era yaba wa service. Echichi yaba service ingako. Chegwa. Sagala munange aze mu kifo ate kumuzimbirira kumulekera ambulance ya sente nyingi bwezityo. Because one day an ambulance tanka yayo mabega yo nayo nayo na ambulance ogundi tanka ya mafuta nene nyo. Mafuta. Tajisobola. Tayinza jisobola. It's a lot of money. Nange olaba nalinji kozesa nga njikozesa balirirwe mpola mpola. Sijikozesa buli kanaku. Ata ina kaka ka Toyota bagende mwako. Ambulance. An international ambulance. Ndubaji kwa langa ya kuwa ya barad. Bako ila muna operation. Dovola mulima matarago. Kasiye takatono kabe ila muna. Ambulance. Muntu bwava mu office avamu kati na ambulance injira banga enkofire nze njimanyi so yagirekera muntu mulala pero bale tumanyi abantu bero bagabagira ambulance ne bwenaji balekera bagenda bayito bagabi none bintu bya mwe muneso jiwe atenkola bwentu sikola bwentu yo kati chimanga nokugamba nti nenyoro kuba najja nenyumba yange nayo njibawe mu kitwale baba gisulamu edda kati yo story ebe bi story bye byokulondebwa bikibike byawe de kati ndi kupirala okay ne byambire nsagana nakubingamba nakunyiza nokubijja mu nkula mu ebintu ebirala no di pula van tiate muzibwani gwe nabbie waliwa manja. Tiba manja nange shiba banja. Mwaya ukananga bani. Tuta sina ba. Kwa ukananga baby go kwezi kwe kupera kutia. Mwara kuba muna meze mune kona na hata meze mwara mutambla. Hii mutambla puche chiche tuliko. So tuwerinde wadako. Wabili abili mukaga. Oba mzimu ila guli nkwata ni nkoma wo. Oba guli gano ku nkwata. Abana hako inzo badamu. Kuba woku wanyi inzo kwa. Ata wakawe ba ingira mparlamenti. Hii nyinzo kujia na nsa zeo nangenda kwe simba wafe mawakota. Nyinzo kujia nga olo constituency mpia. Nyinzo kujia katitu ni ndimu union ya baatist. Baatist ni baansindi kamu union. Mpia mpiwa makozi. Kwa gaba mnyinji nyinza nyo kuingira maje. Nyinza nyo kusora wei. Auna yeburuja asora mpia. Ateru wachi. Bona bona abamaji abali yo bagambe bakola training zine zo kuba bisengene baluma abantu ompisa kopolo atenze mba nyingira amaje nyingira ku kopolo ate kopolo nakola da training training na jimare ya amaje era mukama wangi umajere twakola ko training ne tubimara ne tugenda kuki bila so bine byo kwesimba wo. Sibi ebye kitale nnyo nti ensi biteke dogu jiteka kubunkenke. Na waloza nti katolu wame afude kubwe mpimbo agenda kubera bubi. Oti ya. Ya bantu watu gambi. Okweli ya mkuto okoli wano. Neba neiba baku uli langa kuvuga. Uli ya mtu nga yeri ya mkuta angoli kumulika. Ate mtu yeri ya mkuta sula mtu ndwe kueka. Ya mwebi abanaku. Eri wansi je kugamba yemwe kunganyiza ne muvuma abali obulungi ne mufitina abali obulungi era kati mu Uganda okubeera successful era gwe Simon mwebo yagala okubeera obulungi bino byogulagula n'obumotoka ne weeragalaga bivire ko ddala beera muna kutambuza bigere na busiripa bannayuganda baagala mu ali bubi ali obulungi bamufitina abange yabba ssente zaabwe
nazibajjako naye ogwo naye ogwo mutima nago mbaino kuvamu kubate kubina je kujja kutya mukama Katonda yakola abantu yabasalaba nakati kati kankusitule gwe kankuleko wansi yakati gwe nawe kati jiramu buti kati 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 baletere kino naye mukama mwongero musungu wazabaletera balida za basiru ona lebo ina abana mfaluta ruta student kayimba sol chimwino kubanga mu process iyo mwana wange naye Dr. Yuda man uyo wange nyo yaliko ne Diamonds Production bonabo artist artist gundi gresho magola uyo simumanyi wa frigo alisa hiyo ya kubwa kumuziki eyo ye mulungi mulungi mulamu wange baba mulamu artist bagenze mu parliament ndoza lero banji okusuka okusinga mu badoli waliyo gwe Judith babili ye tuza mwaliyo babili Ah, tu as un seul goût de artist. Artist, tu te mosquées, tu as un peu de temps, madame. Ah, madame, tu es artist. Ne seul goût artist. O mani art, tu as un nabot, casto zanyako. O bon, tu m'as mazokuandi, kelanzi choraba, mpandika kati chuandiko. The Encyclopedia of Ugandan Artist. Asagara, nyo nobushiru, abashiru bagye basome. Banange sita tusobola kujitambuza na tujitambuliza ku basiru bokka nti abasiru basinga mu ggwanga n'olwekyo tetukolewo ebintu by'amagezi era abasobola okuwandiika ebitabo muwandiike abagezi gye bali bajja kubisoma nga bw'olaba Amerika omanyi Amerika engeri gye bagitondawo nti abasajja bava eri e Bungereza abagezi abaali batebakyayagala nnyo okufugwa abali bagala nabo kuteekawo enkola yaabwe ey'obufuzi ne bagenda mu Amerika ne bavumbula ensi the intellectuals kyovola batuukayo baali bayigirize abayigirize education bagiteekamu nnyoki amaanyi kati gwe Simon ensi tejja kubeeraawo nga yeekubagiza kubanga bwetulina abatategeera bangi omulimu ogw'abatategeera okubafuula abategeera gwaffe ate tulina kukoma kwogera bannayuganda mujjewo ensaalwa mujjewo obutaagaliza mubeere nga mwagala bannammwe bannayo mubaagalize bafune ekyovola nga nze siwaana muntu yenna artist siwaana artist yenna alwana kufuuka w'amaanyi kasita afuuka ow'amaanyi kati nze nsonga ki gye mbampa egenda okunfitinya full figure nga full figure abadde mwavu wano Katonda amuwadde naye n'ayitirawo n'abeera obulungi ajja tayamba yekka ne batist abayamba nanga nyamba temunsibo state house yokka yokka ewaliwo Simon oyinza okubanga naawo nyamba ng'ensuba empe enkubye ne nkukubira Simon munange empaayo emitwalo ebiri n'ogimpeereza oba tonyambye n'olwekyo batisiti bonna era bano batisiti abagenzeeyo ekifaananyi kye ekigazi kiriwa tebalina contribution gye bagenda kukola ffe tuli baavu bagenda kulya ssente zaabwe nabo baveeyo ate era abantu babasaasire babaleke beekubeko enfuufu copyright eyinza kuyita awo ate abo tebalina maanyi gakola ku copyright kati bagenda giyisa abo bagifuule ki copyright era etteeka lya copyright weeriri enforcement ya government abannuupu banaaleeta enforcement bali mu government tuyina kuwogganira Museveni n'abantu be ne government ye ne tuteekawo authority eya copyright nga tuli wamu ate lwe twakitandiseeko dda era pulezidenti twagala kubanga URSB abo mandate gye bakola si yaabwe ku copyright baagala kukyefuula mbu nakyo kyabwe si kyabwe bo balina omulimu gwabwe kuwandiisa buwandiisa ky'otutteyo product yo we bakoma na keepinga biwandiiko byo na kurejisteringa makampuni go naye okugamba nti bajja genda balwanirire copyright
nti corporate bajirwani lidi ate cho chidala company ina association eno kufuge bya corporate mugwanga eteka kubera body ate body yo ministry ya justice ya ino kujitekawo ungabola ba body zendala ochitegera ngo muri mugwayo ku kusoroza realities mugwanga lyonna si realities ya music yekka but nobody be kwanti wandi se kitabo kyo oyiyize sati mpya okozotya copyright yabyo nga gobi ino oyina ebintu mu science byo yiza soka kati echo walo baloya ambabazi batu yambye ne bateka yo musango go mu court kati atoni jeno ne bani batu agala bachuse close eyo bakola chicha ara URSB chekola chicham okusoroza corporate kwa yateka ya abantu abasoroza corporate atenga teteke dua soka kati tugenda kusinkana ne minister ekintu kibenga kitambula bulungi mubaka abala yide ne mukwano go we mutagala kukiriza nti muli ba mikwano ani segirinya segirinya nali simulina ko kintu kyonna naye okumanyira kwe kusuka ekira yefura mbu yaliko emmandwa ya Bob Wine kati nga kakola buli kintu kyonna kyonna ekivundu ku nsi buli kantu kanakonna akavundu ne kagala kakwate society ne kagisiruwaze naye ndowooza kantegeeramu nga kati si kyayagala kukwogerako bigambo bingi ne bagambe era tumwala bwekalayidde omuntu omulwadde w'ekibumba aba n'eddoboozi bwe lityo kalekera abo kusiruwaza abantu abatugambye kyapazima seddiini ngege yazeemu ng'olaba munafu waawa alina obulwadde obumuluma obulala n'atuuka waggulu alina obulwadde obumuluma obulala naye obulwadde obumuluma obulala buluma nsi yonna obulwadde ya bumanyi nazze nga mbwogera si abasooka bulwadde bulumya abantu emyaka ana bakitambula nabo balumya abantu emyaka asatu yekizibi kya segulinya agenda nava ku ddagala ijja kubonaabona nagwo ate ekibumba kijja kufiira ddala kasito tuulikira okwekulaakula bintu ebyo ng'ava ku ddagala ajja kubonaabona ajja kufiira bwereere akakkane atereere anti nakugambye gwe ekibumba okimanyi fwe tulwadde ku ndwadde zikansa zikiki bajja kumutwala egermani bakimeze buto bamutwala egermani bakibuildinge bakizimbe kiddemu naye ng'alimba obadde mu parliament ku inline n'omusango gwafaanaganako n'ogwa Segirinya gwayolekedde bali wakwerippako olw'ebitabo olwaki survival ya Segirinya mu parliament ng'amaze okulayira eri luddawa teriiwo Segirinya tajja kubeerayo mu parliament tajja kubeerayo gino emyezi egisooka naye omusango gwe bamutadde kasaba tandika okuwuuza bw'ati Segirinya alina kuvaayo naye gwe tuwavaayo nze nali nasoma Segirinya yasoma mu university yawa yasoma mu Amsterdam nibagamba senior 6 senior 4 tebiriiwo nebe tewaliwo tabu nebanga tebiriiwo era makere oba university ekuwa olwaganya w'osobola okuyingirira nze namala esifo nenjimala nengenda nentuula makerere university exams nenzibeera mulungi nnyo nenzisoma nemaliriza nempangula nengeya nenkola diploma yange as simple nenze temuntaka ku Segirinya wasitegirinya tashomanga yete yasoma arambagamba nti otuka mparlament ewesalira amagezi wafuna engeje bakugamba nofuna muzeyi engeri gyayogeramu omusango nobeerayo era obeerayo nga wasoma abantu sagala beteke katolubwama abantu bali bagamba ango katoye kakati yalina solution yetaasa Segirinya Segirinya amubuule ti yakola kyeyina amagezi galina okukola adde yasome fe twagamba binene byatugamba ebyumba bimuluma simanya nsigo bikibiki fe alete bipapula
Fred, oba nshiko zizimbe zituka oba kibumba kizimbe kituka wa gwe baba na webiri nefe tuletile kipapula kyonti S4 yino S6 yino wanwe nagenda ku university transcript yange yino zinoze max ze nakola era mu ku university kuma anti nasoma yo buza bano weba obbi bange benasoma anga nabo bichituagala chokka Sibibumba birwadde simanye nsigo yafunye akatago simanye nsigo yesibye simanye bitundu byange byakyama byongedde okuzimba simanye bikebefere tubiriko byabitundu byakyama bizimbe fetu agala mpapula zokka S4 yino S6 yino nga we genda kweri that sente zo as simple as that mupara mito mulabe banga chi obo tundu demo hajja kulwana mwaka kujja kulwana myaka ange ebiri naye kibi byasigirinya bibi nnyo Arimu ready nyo kuruwano musajja okuruwano kwerwa nako ajja kuba kugana kubona abona ate inze nanti nane works inze nane mizanyo nane ebitabo byempandise segirinya bibiriddawa segirinya zenga yefuulira kyovola banga abona bwati azenga yefuulira beyatandika nabe ekintu Awo naba mnyagwa ya mefu ya fu ya limu kampu ya mkundi ya mnyagwa. Mnyagwa na amuleka na angina mefu ya mwakadi nyaka na atamuru wani. Na abela muemu, gundi, na SP, bata andikila mchibina cha mabike. SDP. Ye bata andikila. So, acha kubawa wabu manye bantu bambi, kakuwa sekisa, kari nganga kakatuni tuni ya kari ya, kakuwa sekisa, bantu baka kuwa tuwa bambi ikisa. Baka funa sympathy. Nze mwala wanga ali mu Canada yomu ku bantu abagala ennyo segirinya kamba daddy segirinya mvuyo komuleka agenda ali okasente ke ne muganda nze nina kine bwe njogera wano ku TV nina kakike mukyusa ako kuya ku sente ze naye ape mu ebyo ebyensigo simanye ensigo yangu ake Nairobi simanye ensigo ne kurentia alage bulasi bipapula ebintu kye kibenga kiwedde kidala na kidala mutabani wo mu politics omanyi nga agimwachi Chidanda tuwa yu na ye mdipi. Wa ye mdipi. Mutayi mweno. Magia sigo inzo kuwa chidanda. Nadala kwa politiko kari ya ingomu. Na ye wademu vungu mungi. Politics wa Uganda. Kulo kuwa chiba na Uganda. Abalonda ba ineftina mpiti divu. Ba ineftina. Balonda abantu nga bagala bafule basirevu. Babelea nga ofuka. Ofuka amira ekibuke kitanaba kisingo kuba ekisubishiru kyalo kinga njya nyisa gwe oyagala akalulu kange ninga olaba gofu gogera banange byobufuzi gofu kamirira tasobola kwe ye mwe nyini tasobola kwe yamba tasobola kwa ne ayagala mbu ate ya yambe gwalo dakale no bebicho kidandala naye katonda ayinzo kuyamba ku guno Una afuga yebiri no ine na afuga yebiri nikibanga kiwedde ne bagabana sente zabo baberera nabola ba mwiru ne nabeta bolola ba mwiru bolola ya nabeta jakufuga yeji ebiri mwiru ajeno musango abwangu le afuga yebiri bajigabane bwe batyo excuse me ana bwamali zeya parliament ngo omuntu yenna I want to over there for 5 years. Tosu abura bi osola missing bawo. You as a person, what are you going to miss about the parliament? Nja ku missing ayo mikwano jange. But the parliament yo nenkadde. Mbadde njagala. We have been my great friends, you know. Tine twako bakoze nayi nange nja kuchinga. Bakoze na association ya babagwa. Obvious. Ba obis ba parliament era ba ina dina era waro dina egendo okubeerawo which is very good which is very okay nena ante bintu bya politics kati olaba abali mu parliament ya mwenda baba babadde banja abakomyewo kumpi 80% in fact regions ziri endala zo tezisula abantu bazo Ogenda mbakubeza wadala kwa wakitegele no military government bagenda jiko la kochi. Katugwe mwemwe changa ni mufu na abantu abatajja kusobola kwogera region za mezi region endala nga zigabana. Abalangonga bafunya nyo mu government yenu.
Naba fuje nyo. Kubawo ba sindika abantu babo abalobinga ba sindika balobisti. Baba teseza nga balobinga nga afuna bilioni za nga bakola obutalo obunene bwebuti. Kola bichi bichi. Neche njyo ku minsinga checho mikwano. Mikwano. Ne contacts. Networking. Yeyomba denji kozeko. Era chenjagalo kulaga abatulaba. Sigena kubera bubi. Sigena obulamu tubujja kubera tubujja kudeyo kubera disse. Nana bwende lijo tugumyamu. Olingo mmade bosa na kuchitana nga ali kuchupa. Yine ezo nsanze ndi kuchupa. Umuntu nyumba zinabyo ebintu binabyo na nabyo na TV yeri kibi moto kagayao nga alinganga 10 lao muntu yana mama na abero bubi. Bwesuwa kisitunda yo kuloleza ange 2 ne nganti ndalole ngata. Kadezo sizo nzitunze mberene yagale. Alisine yagale. Ee nse ekintu kyokwe yagala. Sigenda kivako. Abantu kunsiba kulelera ki? Bagamba olumya ba people power nga bwole mwomala wose. Ah, ata ba people power mbalumya lwaki? Bwe baba balumwa ku byenjogera, then it's very unfortunate. Sijja kukyusa ku byenjogera, oba balumwa Uganda bagivemu bagende Congo. Oba Kenya. Naye nze ndi mu Uganda era njja kuweyagala. Olutalo lwa speakership lwe luwe sawa zino. Oli omu kubanda baganyulwa mu tiketi bwa mama alitwala Kadaga. Sio mukweka oyo wangi Kadaga n'obulamu kakati wano bwenzisa olwaleero alina contribution kati atenze siri mu bantu beefuula kimanye bulungi bantu wano bansala kansa nembeera mu ICU ennaku 15 Kadaga nga atavaayo abeera nambula kati omuntu ng'oyo gwenji anjagala bwati amanyi nti katolu bwa mayono. Ate tulowooza nti nvudde mu Paalamenti nti yanneerabidde. Ha era njagala akomewo bye tubadde tupulaninga ffe bye tubiteeke mu maaso. Kadaga agenda kudda lwa bintu nga bisatu. Region ezisingamu ababaka. Buganda, Busoga, Bugisu, n'abantu abalala wasinga okuba abantu abangi Teso. Kati abantu kye batamanyi nti olw'okuba Kadaga yalina relationship nyingi nnyo n'abateso n'oluteso alumanyi. Region y'abateso wano egaana misabe nti tujja kuwa naye batuuka wali. Bawa mkwano gwa bwani Kadaga abasoga uyu mama yabadi bareti nga nabajja mukutekola politics weftina nabaraganti muina kola politics wakwegata na kufuna sente kati wano mu Buganda eyali badde amufukire tabu mukuyega abaka biki biki yali badde nanka bino. Nene ba mujeyo ba munyizi kati atenda nkabirwa yakola entalo nyingi nnyo n'ababaka bangi nnyo kati influence ye tejja kubeerayo ya amaanyi kati fetuli wabweru wa parliament netu ina ateni kwano miti munyamuchi abakomyewo kati ba kwano gwange bakawonda aba muankole nina baisiyagi banji nina banji bonda we bali so ekintu kijja kubeera kyangu nnyo mayindi Kadaga ajja kutta ekirala Kadaga paramenti enkola yayo ndala bwe mufuna kwa paramenti ina president wa dochima ye speaker bubanga kabanga kasika muntu kasi neba mufuna president nga mukopi nga tategeera takola kyalina mukwano kyalina ki mamugenda kubonaabona kati Museveni bino byagamba abantu balina gwagamba byate ku Museveni naye ayagala Kadaga abeerewo Museveni naye ayagala Kadaga abeerewo ayina reason lwaki ayagala Kadaga abeerewo etali nti muwamanyi Kada bali abantu be abasoga bafuna leader nga naffe mu Buganda bwe tulina owaffe
kabaka kata gali biga kanti abazinga iya leta kya abazinga si erwani na kya abazinga bwa kya abazinga okuddawo naso bagamba abatagalo na alikubagamba ambasiye hi kakati kadaga siye muntu omwangu ngu go abantu ebalooza anti bajja muloza mwangu kati gwegenda ku radio zonna wotegeera anti kadaga wa amaanyi genda ku TV zonna zili mu gwanga topic eriko ya kisi akadaga lwaki lwaki tebatandika n'olanya ani olanya is also a very good man lwakubanze nze bali badde balekawo status quo yabwe nga bwe babadde ndi batambula bwe mbaira nti era byakulyamu tuli mu kulyamu nanga baga makadaga yefula bakiziganya nti fuga yo 10 nango mpemu araru se yefu kati gwochi manyi nti omulimu gwa kadaga go gwa speaker yefula mwagala kadaga nga mfu wali ogulamuko yes kati chiri nganga bora ba president Museveni okumujja ko kati obo musi Tazo kubera kwa si president. Tazo cha sobola kubera wonga si president. Okujja ko nga bana Uganda batudde wansi ne bamwegalera ne bamukonvisinga tugenda kuleka kino tugenda kuleka kino tugenda kuleka kino. Kati kadaga aga na bamuganda nti agende ku bwa vice. Oba vice wina budget. Tiwali budget. Uyo nanyini wao sekandi era bali bulekedde ne sekandi sekandi naye njagala bamulekere waba bamujjaka inzo okutufaako waliwo ebintu lwakuba ffe tuli bagumu nti twali twakola dde ebintu byaffe wakujjako obwemu pi bakujjeko katibwa kukka ne terms of living and scouting for money umuntu abatabadde kubanga omuntu obena nga toliye mpingo funa millions zo 10 buli mwezi tekuli kazi saba tekuli kazi kolachi fere tuina abana bakuladda siba sente zo nezilizo funa parliament oyino kuwako we kapowa oyino kuwako we mutundu gundi mukinyolo simanya munankani abensi yagana tamiro lyabagize gate bagala sente ashe abagundi balina bagala sente mwala jingino jazibikide atafuna sente gendo otemo mwala se abantu bekabo wao bantemesa ko mwala gwa milioni nga 10 wafuna obulunga mukawu no zanga butano 5 votes Nenga lwa kutya ndi bakutemesa omwana. Bantemesa omwana ndaleta na skaveka. Skaveta generator yasima. Kati kye nkugamba. So mwe ekintu kya kadaga abantu baleme kukira gabulazi biki. Ate byonna bya kugabana munyago. Museveni ye lwaki yayagala okukozesa banne nga ye waali. Ye lwaki yayagala okukozesa kadaga. Bwe yamawu. Nekati Museveni president lokuba kadaga yagulawo bagulawo wadde ffe twagaana tejikwatako wagano kikwata nagano jikwatako nene basi tujja nene nabyo oba twakula byaki kuya nabyo byali byakisiru kali singa twajikwatako de tufuna sente zaffe wagana twagaana sente baletanga sente mu bigundi ne tuzigaana kumbe bigundi ali bigundi nali mugamba Nisiwe kwenye mga nisiwe kini kitu kuranga chifundo. Ekisinti zuni tuziria. Bana abantu bana jukila kwenye. Abantu bana imnanda. Nitupaga kujiku antako. Elama nangwa kujiku antako. Chovona abantu haka urukani. Saima mucha aseka. Neka yononye. Political path. Ye guangalini. Kubate twicha ina max political max nti kati kine kitundu ekyerubaga nti oyagala okwesimba nti ekisooka oteko kubanga oli muganda ekyokubiri oteko kubanga oli mukatuli kinyo wano balonda mufumbira ade mukatuli kinyo si mukatuli kinyo yali bali mbaba katuli kinyo maya bakatuli kasitobera ngo soma nyo novena ne bamanyira ne bawa abantu abataira na masakala mimi tutabaga maranga yo
Faba masaka la mentu, nebatu shule, baba saba kristu. Nebatu shule, nitu etuaga, etuaga na kuhulia. Ushila katezo, tele nye no yona. Atesi wanoka, lubaga nose, ebadema nyikidua. Nakuba Muganda. Oyo mpolostant. Waliyo msiramu. Msiramu, no Buganda wele shuruma yu burungi. Bana yeye bima diva tukusi. Hata tu bo katibu okula walio ebintu ebiri static ebita chuka kati ya Bungereza kati olu muddugavu osobolo gano ofuka kabaka wayo ina bino bwe bitu bitubadde tu mu Buganda era kyovola ba kana akalulu kasinze kuba Buganda kingdom nga mbaloza yafunyemu ate yafunye muchi bujumuloza muri bo opposition Buganda yasinze kuna bo opposition ate batia Nyeko, oje Ibrahim Kasozi, nongantu wafunyemu. Noleta nyeko. Wafunyemu uji. Uo opposition. Nyeko, waba gendo muzika wali. Bamu nyimbira, nyimba waba mutu wala zawe, eza nyeko. Eza wakiori. Nobusiru abantu wa Buganda wano, waina buhitidi. Nemuja waba abantu bambu, nemuleta abantu abatate girikika. Mulo kupa mwanyiga nye, mulo ndambulela, nemutateka mwivine common sense. Kiam. Walwa bitundu ebimu byafunyemu, of course. Walwa bitundu ebimu nupiji ya wangu, langia. Itikidwa, hii. Nga chiji deservinga. In excitement. That urban excitement, getulina ya tukoze mububi. Nye katugende masu. Katulabe, kasita kati. Awanu puwe wali, baanja ate, katulawewe wana jako Museveni. Ba Museveni, iba mjako wa mshule wali, fatuli ya no mkumubudilisa. Ate chofora ba, manyi, ba mjanga mzene mloza anti bino bidongo. Mainze, echanja ulako kupolitics. Wena ingi na mpolitics on, nensoka ni mfuna, abantu ba manyu kupolitics wanatambula. Mwaguza. Neba notebebuza, katiba mazo kuangulu ikintu kia wakati opposition ni waji wali kende deep ya gani FDC mkole fete tujia kune nimu inabade jina, rizobango ina namboze o ina mpuga o ina ani baba deo abo wanabia ufuzi abano unye before wanabia ufuzi ba before, siwa ideology njibaso bolo kufili lida ikintu na tuwali uwa chifo wali mmasu. Kwa sumba diyo kwa gara kwa mtawa ni wabubuwa ya? Wabubuwa inasema mula baku chitanda. Nesi wamputu nyo wabubuwa ya. Sola kudawa kumara kwa gara. Nye mmanyi, hanti ze mmanyi kuveri mo music. Wamputu is not siye mtu gonyi miseki intu na kuwa matuwa vili ya ulijize. Nia jage nanga atomela. Wetuna tu kila bili ya bili mukaga, nga atomede. By 20, by bili ya bili mukaga na bila uko. Ia jakuwela kuwa haba siru bajia kuwa tebanda wakufa. Haba siru be bajia kuwa bajia ali. Tawasa kufa mahamuwa. Sipasi ulo kufa 100%. Ila antaba loza nti tuja kutuka bili ya bili mukaga, ambo bobu wa ila kende. Haba siru bajia kuwa bajia yeyo ngira. Ata ina. Aina grupu ya bantu ya basiru ete genda kubwa kati obusiru wae wa amani ni bazade basiru bagena kwa bazade na abalala katu wala basiru abalala bali mine miaka kumi nebili atuwa tunatu kila wali na wane miaka kumi na munana elanga mufuna basiru balala na boche bagala cha music ya bagala mpale kujitekeno wansi kufuka mumpale kubera ngonywe denjaye mwetoza nyisa omayinti bobu waini bulichalo ekitone nnyo bulichalo ainako abantu atano abaduangu lukufu abanyo njaga insine bakuka na wawa manyichi ntuchimicho kwa bobu waini so luna utalo retuliko orokomi ya womoros mubandu. Chovola boliimba lwe ya kuvye. Kucha ina katende. Ya roza, kia kena tuwelenga mu Jamaica. Uwa roza, ntiba na Uganda, basiru nyonti, ajia kuba convincing, kubi uzo vya wevi. Nti bagende ku street.
nye asaba na bafu sina bakula ba mu muganda wa bobu wa ino mugo bakubyeka ugubakubye kusasa abana be butugenda okweka rakasa abana basigala wali ne mukazuwa waka ono tugenda abafu bwo tusindikayo olo mvuka gwe na dance janja be side zem salam ba yenda benande babiyiwa ya agenda wona Kabine tina dilo kufuruma. Kona kuna kikasimu kakuita kuwa minister wona. Sina wakafuna. Wani agati. Ate katika to miaka jange jicha kubiru wake nduru. Bwomuntu waba wakumpa chintu wakimpa. Zisi siri babo kwa wabagenda wafuka mila banange mpayo. Ngateba mpayo. Chilo de sente zange nina. Atete zidi yuko bali yibesi. Ministry ya arti. Wabu wengenda kakati nasa zeo. President ya tukwa tukwekisa tukwa yile ministry. Ya arti. Performing arts ni culture. Bakwa atoe ba minister bafwe ba teke mu culture. Kwa culture elimu obwaka baka. Elimu biche byo. Ebintu byaffe museums bichi. Ebikuma ebintu byaffe. So your ministry yetagisa bale mekututwala ministry yafa bagigatte mu abakozi ne social development biba bingi efefeka performing arts zokka ate zikola sente nyingi nyo mu gwanga wadde gwanga tezima indi zikola sente ebe nabe biola Nata katutuna asasula, tutuna asasula tutia. Tetuna yana kumayana ministro jetuli. Adena bine bati satisambe tetusasula msoro, tetusasula tutia. Tugule moto kaza bei, tusasula msoro. Tuzimbama yumba ga bei, tusasula msoro. Tuteka mafuta, moto kaza tugula. Tuina abantu betukoze sa. Ewe nebe na tusasula msoro. Kuja konga banda febaba deba gama mbwe za ati zimnyinji. Nyingi nyo ezirimu na dalanga copyright law tumaze okufuna enforcement ya copyright mu gwanga tujja kuba tukola sente mpitirimu akata katumaliza sente za promoters za afurumi wayebotwato into twaina ichivurucho nacho nacho amgane kwa nabaye kwa twali na era twasindika yo muntu wafe failo ya kunye simanyo ba Bosco Lwama yali ategese ne image ya Africa or something Ndabati batu tegisi. Tuwae tunakuwa kupapazi. Tuwae tunakuenda nemo vyareyo. Nesi manyo wababamu wadi. Walo chikangu wa ntubiyo ni habili zari rizi ngito za afurumi. Bapromota wama ini waziga banyao. Ebiyo ni habili. Nacho chija kugwa. Gwababu gami enti. Mu 80s tewari waba promoter. Mu 80s ngatona wakuzari wa. Wali oba promoter. Awa promoter na baba tulesiwa kunti ba promoter. Na be kisele kyo kutuba. No kutufura enagisi. Na chechi jakutu kachigwe. Kubanga sidaba. Bati stiba amanyi. Aba tuwa wade bakumye. Chintu emiaka ni emiaka. Kirispectinga. Babalaba nga balinganga abataliwe. Nye nobo sente butono. Billion, 20 billion. Bajia kuziri ya, kwa tunatukila mdesema nga area 20 billion, waluwa chayina wa denenusu. Webabi tisa tisa mantu batafuna nga kuka umbi. Mea katufaba inobu umbi. Tuba tuseka msisinti kati, izo basi vugu utanine na chochi gwe. Gweo chivewo. Na chochi vewo, katatu tugende kubidara. Natai chitali chicho, yate chivela chicho. Katonda sente zikama tizizo, nebe zikuwe kone la zikomone zikolachi. Bati Steve Chenino kubagamba. Sente zaba promoter. Zaba muzileke bazidye. Fekitu saba President Museveni. Kutu guira wana kusaba COVID yona agende. Fetu deye tukole churu wafe. Mtuolo mtuolo paka betu na weza zetulina. Ne yenga. Ichisi chisubira. Kupa sila bayona nabantu bafunye. Ato sale. Sala tutawangiza nyo mchine ichintu. Tawanyiza nyo ni kabawe balie. Bali. Arumali za waluo mbuke ya vayi mebega kawo. Na agamba wa waliyo mkubantu. Bali ba directors kubuhi. Ba mentor ba matinyangu.
Mati na ngume mwana wange. Yali mwana wo. Mwana wange, my son, my adopted son. Mati na ngume agendo kufa mwa yaya mazo kufa mguru kuyo. No. Yala shahini. Anti mati na ngume shiayina. No luimba lo yasemba yo switch. It's my composition. Wana muandi kilange nyimba na agenda na imba. Mukuba imbi wange. Abacha singo kuba abamanyi. Betuwa luzinga. As a state, as a nation, ya luzinga nye matina ngume. Because matina ngume ya sawolo kutaninga into a powerful international singer. International. Na imba switch. No, switch ye, kane nyimbi ndara. Walo mvuki ya vdeo na agama, nchwa mzimu kwe kumutawa. Gwari wali kukujite koko mzimu kwa matina ngume. Anze bwemba mulota tuba tuogera bulungi anti ze mizimu tajinde takoka janja mizimu jimanyi gwe jirumba shimu wangu kale no katulya gamba ke gwa mutabukide ye kujja gwazu kana kujanga mukaka muzangalo bijje wo gwa mala kitigwata buka ngumu sabe ni mpeli kakali gwazu semu salamu wa yali mushara we yili angume Gumo gamba kendo wa sejuri yangu. Omuzimu. Kwa vudao, agenzo wa juri yangu mjini ngume ya chagani. Kwa vudao, kwa nisi kwa mugani ya kilala, omuzimu kwa kule kile moto kwa hitu saamu. Nota janjula. Wa juri yangu. Ila kukirana anakilo kujia wangu. Ani? Omuzimu kwa kule kule. Kwa muzimu kwa nde kila, kwa le kila nzi? Eee. Te kwa nde kila hitu saamu. Matini ya ina, Matini huya tuko kufile ya chia ine motoka. Kubanga, motoka matini ya soko kukufuga, nga iye nzena jigula chesi. Chesi, na jifamu, itugula wawo, ya gara nganyo Mark II. Nga aja gara nye comfortable. Nye na Ipsam. Omwana oyo abera wa muvende ayinde atanga matinya ngwe baye oyo mwana wange ali mu Diamonds Production anonya linya oyo mwana wange sina mu composing ene nyimba I say he's a very good singer muyimbi murungi nyo katura babu yanga ayi bitoka ne matinya tito for era abaderanja abata goberera history ya Diamonds Production oyo mwana yaliyo brother we asoma maulire Ila bafana gana nyu. Hii brother wali kusibi ezu wali. Uyo mwana wange dara. Sijia kumwe gana. Uyo mwuzimu yu na jaku kiliza. Anonya linya, kora linya. Atana mamukiriza alikore linya. Muna mamukirize kia biyaba gambi. Akore linya, akuneafune kusendi. Nesa wakati COVID itaba imba. Atana kora mawe na chichi gane. Nishikile mumurekele dara mwana watu. Mwana watu, I salute you. Niyevye mzimu, ebewa kito bivaku. Tumikia kuyamba kufukua senti. Yufuye kebi. Vane matini angume ya limulamu, ngeira simu gaga. Akaito enza kungamba, ntio mzimu kwe kujia kuyamba, ufune senti, atenga ya bali kunsinga, taina kantuko na. Nye, no kusamira, mzimu kwa bantu, haba taina nyo senti. Ya, na chwe kizibu, ulaba, Uli abera no muzimu nga kuina senti na yera bwafa wesa nganga famile ya te yonanja afunoga nti ate bwani basamira muzimu no rajo eje manyo mwana wa foyo tumanyi mwana wa futwa imba na mu Diamonds Production is a good singer ebiga bisimba yo ona report ebigambo ebisemba yo byagwanga byansije bayita Uganda Bana Uganda, ebintu bino bisatu. Oba bitano. Tulekerawo obutagala kukola okufuna sente ez'obwerere. Okugoba ddiiro. Ekyo kimu. Ekirala, bana Uganda naddala ba youth mu ekitiibwa abantu abakulu bye mwasookawo. Ababasookawo. Kubanga mwaja mulooza, Singapore tebaba sokao kola jinjeri yoko miimiride, temwali baddeo, muwe respect. Bwana mwe, dadara obuli ku Facebook, mwumugena mufuma abantu kumakiana, Facebook tebaji leta,
kuwe mula bantu kuvuma bantu ekyo kusatu mulekera ofitina tukwate ekintu kya bakatuliki teka ya bakatuliki eriyo obuntu bula mutubere nalyo yagaliza munno ngabo we yagaliza obula mbujja kubatambula mulekera ofitina mulekera okwala walana ebintu ebitali byamwe kola ebibyo ate mugumikirize muleme kulowooza nti gojja wakatolwa masaimon ngabo ze wange wano nosange nolowooza nti nabikolera munaku bbiri mumwagala ensi mugizimbire munaku bbiri mbu tekinologi yasuka tekinologi lwaki tafuuka emmere n'omulya so ekyo kintu kikulu nnyo ekyokusatu fenafena tetusobola kwenkanankana ekyokuna mukkirize mukulemberwe era abalonzi kubaagala abakulembere naye kakati fenafena omanyi problemu ya tribe gye bayita abaganda lwaki abanyankole batusinga okugenda maaso fe buli omu yenna mugezi obisanga ebisinga obusiru naye nga biri ku liida bimuvuma bivuma ebisinga emyaka bivuma abakolera bivuma ki abaganda mulekeraawo okwefutina temujja tebira kyemujja kufunamu mu kwefutina kijja kubayamba bino byenjogera kiri gy'oli oba oyagala obiwuliriza biwulirize oba toyagala tobiwuliriza biveeko ekisembayo ate nga kikulu nnyo abaganda muyige bizinensi y'okukola ssente bizinensi y'okukola ssente tebeeramu nnyo nsaalwa nakufitinafitina bitaliimu fitinafitina bannammwe ekyomukaaga tutegeere nti fe tuli nkoko njeru abaganda bali nkoko njeru bakolako akantu katono ne kabeera amplified ekitegeera ekirala tuve mu politics w'ebitiibwa tugende mu politics w'okunoonya w'okugabana obuyinza okugabana ssente obuyinza ssente naye betubeera awo tinga munaffe ono akayimba keyakubye kalungi baganda bajja kukawuliriza mulina akatengo naye akatengo gweyagala ate yayagala kutuzeeyo mu myaka gya bunyolo twalwananga n'abanyolo kati bino bya byasusse awo twavuddewo era tutegeere nti eggwanga yonna lye bayita Uganda tubeera important nga tukkiriziganyiza ne tukolagana ne bannaffe abalala era nze kyova olabanga njagala nnyo federo kubanga buli muntu yenna yenna mu Uganda federo yatuuka dda federo ali mu mitima gyaki gya buli muntu abateeso baagala kukola byabwe abagundi baagala kukola byabwe abatoole baagala kukola byabwe ate baabanyankole first class bakoze ebyabwe naye ffe abaagala ennyo federo yaffe fe federo eyo tugyekozeeko wano tweyamba tetweyamba katolubwama yabawa katolubwama asituse ate mumusika adde wansi ndi resistance nze kabonero akalwanirira obwetwaze muggwe kubanga senga si bwetwaze bwenwanira munze senga nayingira no era senga ndi memba wa parliament naalifukamidde ate abanzifuna bakola batya naalifukamidde nempayo miliyoni 15 neŋŋenda naye senga nakola ekyo naalibaddenga basakofantisa abaala
the city sycophant. Nzendi simbo yomuntu agobe jogo. Oyinza kusanga banno abadde mu kintu myaka 5 bakoze ne Red Ribbon Revolution yabwe muli ozoji wandi ate obagaa kati musasule ssente okukoba wakadi kiki ennyo. So nze ndi happy nina njagala okumaliriza programu eno nga mmwe abanjagala you're so lovely. Abatanjagala nange sibaagala bantu mmwe abatanjagala nammwe sibaagala era sibaagalira ddala abanjagala you're so lovely. Mwebale nnyo mwebale ddala kumbeezaawo nange nja kubabeezaawo abanjagala abatanjagala nange sibaagala kama bawa mukisa.